Bakansala b'ekibiina kya NRM mu division ye Lubaga nga bakulembeddwamu Abdallah Kitata bavumiridde obusiwufu bw'empisa obwalagiddwa abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform NUP oluvannyuma lw'omukyala amanyikiddwa nga Nakasumba Aisha omutuuze w'e Nakibizi e Kasubi yatulugunyizibwa olw'okuva mu kibiina ekivuganya gavumenti ekya NUP okudda mu NRM. Olaleo tubadde wano nga tulina omuwala eyakyuka okuva mu NUP n'akyuka ne banne ebikumi bibiri era ne batwalibwa wa sekuritale jeno ne balayira ne bwe yaddayoeko omwami n'amugoba n'amugyako ebintu byonna bw'aba omukyala waafuuse we naare mugwesigala mu NUP guno gulinga muzannyo gwa mupiira omukyala ali mukubonaabona asula mu kyaki asula ku nguudo buli amuleba afuuse ng'oba eyazizza omusango gwa Nagomola ntwala okulabula kuno naddala ab'ebibiina nga NUP bafood soldier omuntu bw'aba abarokose ng'abavuddemu mumuveeko mumute kuba n'ebyo bibiina namwe mwava eno gye tuli mu NRM so bw'aba arokose mwe temulina kumukaka. Omukyala annyonnyodde engeri gye yatulugunyizibwamu ab'ekibiina kya NUP nga bamulanga okukyuka okudda mu NRM era akakasizza nga bw'atagenda kudda mabega. Zibu bwe nasanga ngenzi wa sekuritale jeno olwawaayo kaadi yange ne nkuma wa waka abannupu ne banfuukira ekizibu abannupu ne banfuukira embeera n'omusajja yali awagira nupu n'atwala omwana wange ku lwa nupu ne mugamba nze ngenda kubeerawo. Ssentebe wa NRM mu division ye Lubaga Abdallah Kitata ng'ali wamu ne ba veteran alabudde abo bonna abatulugunya ababeera basaze eddiiro okuva mu kibiina ekirala okudda mu kirala. Abantu okuwulira omuntu yenna ddoozi okutiisatiisa omuntu buyinza okuba bukukeeredde kati buli muntu tubeere mu nsi yaffe nga tulina emirembe nga buli muntu awagira ky'ayagala naye kiwakakada kutiisatiisa abantu oba okukuba abantu oba okuwamba abantu ebintu bigenda kukola. Omukyala ono Aisha mutuuze wa mu kitundu kyange yafuna ebizibu olw'endowooza z'ebyobufuzi omwami n'omukyala tebakwataganye omukyala yavudde mu NUP n'adda mu NRM ne bafuna okuba nti bakyankalanye mu ngeri bw'etyo akati kikulu omukyala alina abaana basatu be yasigazza nga okusoma ky'ekizibu kye balina kati nsazeewo okuba nti abaana abo bonsatule ngenda kubayamba mu by'okusoma. Wano bannayuganda bakubiriziddwa obutatwalira mateeka mu ngalo okwewala okutwalibwa mu mbuga z'amateeka.